أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول الآخر الظاهر والباطن، ثم أصلي وأسلم على من لا نبي بعده أبي قاسم محمد بن عبد الله صلوات الله وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد abatulabira abatuwuliriza b'ebitiibwa ku mutimbagano gwaffe guno ogwa Tawba Da'wa Uganda, nga bwe twaliwo era wiiki eri ewedde ne tutegeeza nti olunaku lwaleero tujja kubeeranga ne pulogulaamu eyitibwa Buuza Oyige. Buli lw'obuuza ky'otamanyi mu ddiini yo kikugondeza okubeera ng'oteeka mu nkola ebintu ebituufu. Era tubeera tutambudde ne mukadde waffe Sheikh Tantawi, era nga tuli naye biidhinillah mu studio zaffe wano. Oli waddembe okubuuza ekibuuzo ng'oyita ku nnamba ezo ezaabaweebwa. Ekibuuzo kyonna ekikusumbuwa mu ddiini biidhinillah tujja kubeeranga nga tukiddamu bwe tunaaba nga tukirinako okumanya biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Sheikh Sebo, tusanyusa okulaba n'olwaleero. Era Sebo, omuzindalo guli gy'oli biidhinillah, obeeko wasiya oba oliawo gyoyinza okutuusaako ku banaadamu bano n'okubakubiriza okubeera nga bateeka eddiini mu nkola biidhinillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, qayyum as-samawati wal ardin, مدبر الخلائق أجمعين، إله الأولين والآخرين، نحمده سبحانه حمدا شاكرين الذاكرين، ثم أصلي وأسلم على البشير النذير نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. بغانا بانغا أبتولي زيلا بتولابا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الشيخ نقالين سونغا جزيلين تبيبوزو تجا كوبانغا وكيتاغيسو كنيونيولا مسائل جاغازوانغا بعونه تبارك وتعالى مما أمكننا إلى ذلك سبيل. Batugenda mu bibuuzo byaffe eby'olwaleero, tutandise n'ekibuuzo naye agambye nti ow'emitwalo ogenda okulaba nga tubaddeko kye tukola nga minzaani zaffe oba oliawo ezaafiira tuzongeddeko. Era tukyali beetaavu ku nnamba z'essimu ezo era ezijja zigabibwa, twoba oteeka obuyambi bwo ow'olukumi, ow'ettaano, ow'omutwalo, biidhinillah bwe tuzigatta ze zituleeta okulaba nga mutulabako n'essaawa zino ne tuba nga tukola emirimu gy'obusiraamu. Naam Sheikh, tugenze mu bibuuzo byaffe eby'olwaleero. Onaga nti Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Agamba nze Salimu Mugisha okuva Entuŋŋamo, tubalaba era tubawuliriza. Wa barakallahu fikum. Agamba nti Sheikh, nawulirako nti omukkiriza tebamuziika wali bakafiiri oba ewantu we baziisa abantu nga si basiraamu. N'agamba nti wakuba ensonga eyatuweebwa kigambibwa nti bw'oziikibwawo Allah bw'aleeta ebibonyobonyo byabwe naawe bikutwaliramu. Kati abuuza ekibuuzo n'agamba nti wati ate ye omukafiri singa babeera nga bamuziise, bwe bamuziise nga ate waliwo abakkiriza, ye ku ye kiba kitya, naye afuna barakaati ezo n'aba ng'afuna okusaasirwa kwa Allah newankubadde nga mukafiri. Naam, barakallahu fikum wa nafa bikum kathiran min amthalikum. Muganda wange Mugisha Salim, weebale nnyo kuba nti obuuza ekibuuzo kikulu, kirimu engeri ziri bbiri, kirimu engeri ya aqida n'okuba nti abantu bamanye nti nkola ya busiraamu okuba nga nufarriqu al-maqabir, okwawula okuziika. Omusiraamu bamuziika ku limbo ya buki ya busiraamu. Era waliwo ekisinga otabula abaanaadamu nti ekijja ne limbo ki ekisinga, ekituufu limbo esinga, limbo egatta luganda lwa busiraamu mu nsi yonna. Ate ekijja banoonya gwe wekka owengeye muzzukulu wa nkali kago baziikako. Mulimbe eno tebaziika. Ekijja kigatta omusiraamu n'omukafiiri, kubanga asobola okuba nga mukafiiri naye nga wangeye. Naye ate erimbo y'obusiraamu baba basiraamu bokka. Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam
mukwogera ebyengera Allah byawa abantu ba ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatugamba okubanga tuziika mu nzika y'obusiramu yogera ekigambo ekinene yagamba al-Ka'batu qiblatukum hayyan wa mayyitan ti obusiramu bamuziika ekibulayo eba Kaaba mulamu oba muki oba mufu kati ensonga ey'okubiri mugisa gy'abadde ayagala okumanya tuwemba omukafiri aziikiddwa n'omuki n'omusiraamu kumpi ku ttaka eryo baziikiddwa kumpi eyo enkola si ntuufu kubanga Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatugamba twawule omusiraamu kwatali nguziikibwa kwe baziikibwa olwaki nti Allah subhanahu wa ta'ala mu kututonda mu duniya muno tutonda fena tulina kuba basiraamu wabula olw'okuba nti twawakanya amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala kimanyikiddwa nti oli abeera mu adhabu wadde mu hayatul barzakhiya ono kizibu okumanya ekifo ewoono buli mwana ada abakululwe kizibu ono okumanya ekifa kwaliwa kwono wabula tulina tahiyya okubuuza oba okulamusa ku kabuli assalaamu alaikum ya ahla diyar min almu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات وإن إن شاء الله بكم لاحقون kati ekyo nti okukubuuza eri abakkiriza kyeyawulidde kati ate ne Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yasema kabuli z'abasajja abakuffaawo kitegeera n'abaada abali bakola amazami nagati innahuma yu'adhibani wama yu'adhibani bikabirin amma ahaduhuma kana yamshi bin-namima wa amma al-akhar kana la yastatir an bawlihi kitegeera ono yali atambuza lugambo omulala yali akola ki teyegendereza musulogo okiwa kitegeeza nti baali kumpi ne buli omu ng'ali ku adhabu wabula mu mpisa z'obusiraamu tetuziika musiraamu na mukafiri mu kifo kimu sigamba nti lwansonga adhabu ekyeyogedde kya adhabu bigambo byabamanyi naga nti ate ono ayinza okufuna ku bulungi nedda wabula nti omuntu wabeera mu kabuli buli kyafuna kiba kike kuba mu nkola entuufu okuba nti tuli basiraamu ekitugatta kibula tusaala tukolera wamu emirimu egisinga zaka sala hijja ibaada zonna ez'enjawulo ate kube kusa tekinamba banadamu kwegattira ku nte musanvu kati ate tekiyinza kujja ate mu kufa nti era mugabane musanvu nedda ate mu kufa mubeere nga ate mulina abakafiiri nga gwe weegasse naye كالنبي محمد صلى الله عليه وسلم أخذ جريد النخل ناكواتا ekikoola ky'entende oba omuti gw'entende nassaako ku kabuli naga la'alla yukhaffif Allah anhum al'adhaba ma lam yaybasa Allah subhanahu wa ta'ala oba oli awo ajja kubanga bakendeza ku adhabu ebbanga libanamalanga nga ebintu tebinnakola ki tebinnakala kanyagadde omugamba nti nkola ya busiraamu okubanga nufarriqu al-maqabir okubanga twawula okuziika nti nedda omusiraamu aziikibwa wano ate omukafiri akola ki aziikibwa wano kalungi kyakali muntu okuziikibwa mu limbo birungi bingi olw'ensonga kuba nti limbe baya abasiraamu bonna kizibu edduwa zijja buli kaseera bakulambula kizibu ga nti naku bbiri zaweddeko nga tebagenze enkoowu n'okuzikibwa ewakeno era naye wali okuziika imaamu wa wano ku kwalisa okitegeera juzi kati puroguramu ekyala Allah subhanahu wa ta'ala mu kuba nti ababeera mu dduwa abantu nga basabira bannaku Allah saawo baraka ate ekitali ku mbeera zakuba nti tuziikiddwa ku makabiri z'ab'ekika kyaffe oyaga mulimbo nfunamu kimulimbo era kati tetufuna mu kuziika kubijja kusimbako ddagala okukwata muzimu simanyi biki ebibeerawo awo ate abamu otumala okuba nti tukuziise tussaako erinnya ate tujja kudda mu myaka egijja eyo tewali dduwa waliwo afudde tewali dduwa wayisewo ebbanga oluusi nga negye batuziika waziise nozika tuli mu nsiko waliyadhu billah Allah subhanahu tutaasa embeera efaanako Allahumma amin era sebo abantu abamu bagenda ne bakirowoozako nti okuziikibwa mu limbo nga bona ga limbo y'obusiraamu babanaku atibalako banange limbo z'abasahaba zeziri ate nga baali bagagga limbo z'abasiraamu naddala abafiira mu hijja zeziri ate nga baali bagagga afdalu khalqillah afdalu khalqillah bali mu limbo baqi al-gharqad yakitegeera awo zonna gye ziri baganda bange era ettaka ekyasinda okubanga Allah alitukuza mu nsi yonna ye Makka
olw'ensonga wakkira Qur'an al-Karim mahbatu an-nubuwwa ekyokubiri waliwo inna awwala bayti wada'a lin-nas lil-ibada bibakkati mubaraka nyumba yasooka okuba nti Allah agisibaawo lwa ibada eri awo okiwulira era Makka neefuuka okuba nga yakitiibwa era Makka mu Qur'an al-Karim Allah agyogerako n'aga nti wakadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyya litundira umma al-qura wa man hawlaha umma al-qura olyoke otiise capital city maama w'ebibuga byonna okwetoloola ensi manja okugamba Kampala Dodoma Japan Nairobi Hiroshima kati mu Qur'an Allah yagali tundira umma al-qura wa man hawlaha lwaki waliwo nabi waliwo Abubakar waliwo Aisha waliwo Umar waliwo obubaka buli awo waliwo Makka Allah kiyita bibakkati mubaraka ekigambo bakka kitegeeza makan baina aljabalain ekifo kati w'ensozi ebbiri ekiwonko ne Allah n'agamba mubaraka kali baba bakuzize Makka oyinza okwaga bakuzizeyo ekabukungu ate natakumwa kunagamba waman dakhalahu kana amina gwoba omaze kakati teri bw'aladamu agati afiiridde Makka negomba okitegeera omuzza ettemana kali musingo ne maiti yennyini ebonaabona bagikooya omuntu ayanguyiriza kusinkana Allah agabane ku birungi byalina bw'aba nga abadde atafuubana naye ate mumuwanguyira kubanga okutambuza mayiti ebbanga eppaavu kya mu busiraamu ekyalo ekyokulina okuliisaawo omufu si kya mu busiraamu kati sunna abantu bazivaako ne bakola enkola etali ekiri sunna kwanguyiriza nakuba nti omuntu bamuziika wamu awali baganda babaki abasiraamu ekiro abantu kye bafuula ekibuuzo nti baganda abo be baani almuslimuuna almuslimaati kulluhum ikhwaan nti abo bonna bonna abasiraamu abakazi n'abasajja bonna baki baganda ba olwo oluganda kyasinga okuba nga lw'amaani ekikwewuunyisa oba olwo toluyina era kiba kizibu okuyunga luli kubanga obusiraamu bukulembera ate n'obusiraamu bukubiriza naluli naye atalina busiraamu buno tajja kumanya valiyu ya luli tosobola kugimanya olwaki kwa luno lukulemye omusiraamu kulemye n'okuwa salaamu akulemye okutunza ku mazima akulemye okukola ki kale ate muganda ate ng'oludde tasaala ogenda mumuyunga otya nti ebiseera ebisinga okutuziika ku maqabir ez'abasiraamu n'eziriko abantu abali ku sunna tekyasinga okuba nga kirungi wadde Allah subhanahu wa ta'ala era Sheikh mu mbeera efaananako bwekyo mbadde nsaba otumenyereyoko ku birungi ebitonotono omuntu byafuna ng'aziikiddwa mu limbo y'obusiraamu kisooka limbo kasiteemanyibwa nti ya busiraamu afuna chansi y'okuba nti aziikibwa kumpi n'abaana Adamu bahfadhu al-Qur'an Allahu akbar azikibwako ne baulama ba Abdulkarim Sentamu Allahu akbar ozikibwako ne baseji owulira ozikibwa kumpi n'abaana Adamu abategeera sunna oba okitegeera olw'okubanga olwo oluganda lubeerawo ne mu kuziika nti bakuziise nabo bano bo balina katukwate kinaawe ekyokubiri eswala omuntu ali enkowaawo nga tugenza okuziika Allah yatugerera waliwo shekhe yaliwo da'watu salafiyya shekhe ninende izit twagenda okumuziika naye waliwo omuddu gwe bali baleesenga naye bamuziika mulimbo we wamu naye ffenna twasookanga kusaalira oli ne balyoka batugamba nti shekhe y'oli olaba omuddu bw'afunye eswala n'abanakusalira tobamanyi kati bwe banakuziika mu kyalo waliyo bayitirivu nnyo abatamanyi swala embeera nyingi etutamanyi ekyali ekyokuli mu migaso eri mu kuziikibwa ku limbo okuba nti taslim oba salaamu z'ogenda okufuna tozimanyi oyinza okufuna akutolera salaamu nga tomumanyi tomuwuliranga nako kuba eri abaddu bagenda nayo ne balambula ngaekibatutte kusabira kubafuna kwejjukanya nabo mu mbeera efaanako bwekyo olw'okuba emikwano egikyasinza okuba nga gya bbeeyi ne bantu abasula mu kabari kigamba kya Ali yagamba nti ahaqu al asdiqa abakyasinza okuba nga badde balina kuba mikwano gyo yagamba sukanu al-qubur إذا ذهبت عندهم وقنا جبالي يعيضونك بغير كذب بقول يلanga tebalimba ekifaananyi kyokka kyosangawo yagamba nti idha insarafta min indihim ate ova gye bali la yaktabunak tebayinza kukugeera ogendawo wali ofuna ekyokubuulirira ovayo weebuulidde ate era tebagenda kukugeera nti yazze ayambadde ekkanzu ya layisi
yazze tasenyeza yazze awunya akamaneka Allahu akbar kati sukanul qubur abali mu kaburi bemulaba abo bakyalina ibada gye bongerako emirimu gyabwe wabula ate bakyakubuulya gye tuli ffe abaanadamu hadithi egamba nti kuntu kad nahaytukum an ziyarati alqubur nadde nali nabagana ze muhammadun sallallahu alaihi wasallam ala fazuruha banna muzilambule fa innaha tudhakkirukum al-akhirah kurokubanga mulambula kaburi mujjukira enkomerero so Allah subhanahu wa ta'ala nula abantu ab'ebitiibwa nga bonna beebase Allah yabawummuza abanene mu ssente abanene mu irimu abanene mu ki mu mbeera efaanako bwekyo tusaba ekitiibwa Allah atuwa okubitegeera olaga shekhe salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alaikum assalam mwasiyo mutya wa shekhe aga nti obusiraamu bwogera ki ku birooto era kisoboka okuloota abantu abaafa nga ddala kituufu nabadde nabo nga bunyinza oloota taata tutudde tunyumya nandagira wano era ebyo byandagidde ddala kituufu biyinza okubaako effect gye bikola ku bulamu bwange barakallahu fiikum ekisooka naam baganda bange batulaba birooto birimu emiteeko waliwo ekirooto nga mubashirat Allah alina byakulaga ku bubaka kyobanga bakagabanga mawulire ag'essanyu kulimu byayinza okuba nti akuwa ng'asobola okuloota ng'ali mu mmotoka Allah naabanga amuwaddeko tipu muswali tugamba kutonya Allah nakutonya kidogo anabanga akuwaddeko information ki ntono lwa hadithi egamba nti intaha alwahyi obubaka bwaggwawo wabaqiya almubashirat lilmuminin nosigalawo amawulire ag'essanyu kubaki wakkiriza ogwo omuteeko gumu omuteeko ogwokubiri kyekirooto nga shaytaani ze zikuzoganya olwa hadithi egamba nti arruya min Allah kyoto ekituufu kibeeyo Allah subhanahu wa ta'ala walhilmu min ashaitan ate okuzogana mu mbeera y'ebirooto ebitiisa kiva eri shaytaani okuloota ebikugoba abafu abakunoonya ebiseera ebisinga omuntu okuba nga aloota ebyo aba aliko shayatin z'abantu abaafu abamanyi kibayita jinnul maqabis mu mbeera efaanako bwe kyalo tebimugoba tebikola ki aba yeetaaga okuba nti waba agenda kwebaka ng'asomenga ayatul kursi asomenga ikhlas kul huwallahu ahad esatu falaq esatu nasi esatu kibuuzo ekyo nkola ntya wemba ndoose ekintu oloosa ekintu nga kirungi tomala gakinyumyanyumya okuggyako oyo gweweesiga ekiro tomanya nga kibi kubanga oyinza okinyumiza ate akusiba enkalu Allahu akbar naye yennyini yakaluzaala n'agamba nayongera waliyadhu billah ekirungi okinyumyako naye okinyumiza oyo gwokola bwoweesiga omanyi kyagala saba atya ne Allah kya Allah subhanahu wa ta'ala wabula senga nkiroota Allah nansasira nensimuka entegeeza eriwo eya sunna okuba nti omwana adamu oyo asaba Allah subhanahu wa ta'ala okuba nti akimuwa asoma ikhlas esatu ne falaq esatu ne nasi emeka esatu ku kirooto ekibi n'awanda oturusu ku ddyo ne kuki ne ku kkono oba okitegeera n'akola ki neyeebaka naddawo neyeebaka kubanga afza ebirooto byafuna ebyo ebikanga bimulemesa okuba ebimu kubivaako omuntu asobola okulwala puresha asobola okulwala omutima mu mbeera efaanako bwekyo kati ate waaba aloose kirungi kategerekese asaba Allah subhanahu wa ta'ala okubanga akimukola ki akimuwa mu mbeera efaanako bwekyo esobola okubanga mubashir nga bishara evuddewa Allah subhanahu wa ta'ala Allah amubagulizaako ekyokubiri ekisobola okubanga oli mu baanadamu Allah subhanahu wa ta'ala baawa ekintu balaga ekintu oluvannyuma n'okikola n'okikimu naye Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti awwalu ma yabda bihi kinatandikanga nakyo nze mu kufuna obubaka min alwahyi yagamba ru'yatun sadiqa ekirooto nga kyamazima fakuntu la ara ru'ya nalinga siraba kirooto kyonna budde bwa kiro illa kamithli falaqi subahin okujjako obudde obw'okumakya nga kintuukako kati waliwo abanadamu abafuna mubashirat nga kirungi era Allah n'akimuwa wabula ekyo kyagamba abafu nga bamugoba ezo alama za shayatin asobola okujja kuba shifa urahman bwekisukka era kisobola okukosa obwongo n'omubiri kikosa obwongo n'omubiri mu mbeera efaanako bwekyo anti abamu balina enkola eyo esimba eddagala abadde bakola shiriki omuzimu ne gukutawaanya ofuna agalota agafaanako bwe gatyo afuba kusika eyo embeera ebeerawo byemu ku bizibu taata ate mu omwana njagala nti byemu ku bizibu by'ebijja
anti oli amanya tuzeeyo tuzeeyo Allahu akbar yeye lugezigezi lungi kazoke nkusingako ate baagala fe abatabuliiki abeeyita abatabuliiki omusiramu mulungi ebiwaza mmwe sijja bonna ne bagikusitulira bagala gwobutabulike gukwata omuzimu tegukuta mbere para Allahu akbar Allah tutase shiriki n'abakola shiriki basala mangi billahi minash shaitani onaga assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu batugamba nti abasalafu tetwayogerako mu Qur'an wadde mu hadith abuuza nti ate abashiya bo balina we babogererako mu Qur'ani era bogerwako ki ekigambo salaf kitegeeza ki naam barakallahu fikum wa nafa bikum kibuuzo kinene njagala nkifunze mu ddakiika ntono nnyo baganda bange abatwala ekigambo salaf kitegeeza abakulembera wabula kiggwayo nti assalafu salih salafu salih abatukulembera abaki abalongoofu omuntu asobola okuba nga alina bamukulembera naye nga boonoonefu nga bakukulembera naye nga omuntu asobola okuba nga musalafu mu bushiriku akola bya jjajjaawe asobola okuba nga musalafu mu kufuga emmindi asobola okuba nga musalafu mu bidya okitegeera kakati ekigambo bungi nga musalafu olw'ensonga era baabuggyako oba ntegeerekeka mwabasinga bali balinga basomeddwa ne basabira bakadde baabwe ne bafumba emmere ne tulya mawulire nabo baba basalafu nabo basalafu balina be bagoberera si swale kakati obujulizi mu Qur'an al-Karim mwebwine mahdithi nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam aya esooka Allah subhanahu wa ta'ala yagamba qul aminu bihi aw la tu'minu mukkirize Qur'an bati mugikkiriza inna alladhina utul ilma min qabl Allah beyawa ilmu mu kusooka idha yutla alayhim abalongo basoma Qur'an al-Karim yakhiruna lil adqani sujjada kitegeeza nti enkola y'abasalafu abatukulembera abalongo bo balinganga Qur'an bagiwulira bagonda buki kati ekigambo kiri salafu salih as-salafu as-salih abalongo fo abatukulembera kitegeera kubanga tulina abatukulembera bil iman mu kukkiriza bakola bil iman yensonga lwaki mu bitukola bye tukola byonna tugamba nti law kana khayran la sabaquna ilayhi basahaba singa byali kirungi bali batukulembera kwekyo idha lam yahtadu bi naye ate mwatu tebabikola kati obusiraamu okitali busiraamu kulwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakulembe gw'abasahaba bakuba tabi'in nabi yasoma mawlidi nedda ate basahaba nedda ate tabi'in nedda ekinza kuba ddiini man lam yakun diinan fi zamanihi falaysa diini al'an ekitali ddiini ku mulembe gwe si ddiini saaweruwo saawe obujulizi mu hadith nabi Muhammad sallallahu عليه وسلم حديث صحيح صريح البخاري ومسلم سيدنا النبي تغامبا انت عليكم بسنتي بلا ميلو كوكواتا كونكولا يانغي والسنه الخلفاء الراشدين نينكولا يا بالونغو بالصحابه abatukola ki abalungamya okitegera abatusooka kati salaf manhaj salafu salih olyoga nti ndi ku manhaj y'abasalafu salih kitegeeza okubanga agoberera ebyakolebwa olwaki mugoberera mulimu engeri ziri bbiri waliwo okutabaa ng'omuntu atabaa bwonoonefu n'okutabaa ng'omuntu atabaa bulongoofu idna wajadna abaana ala ummatin wa innahum ala atharihim muqtadin okitegere kati ng'olinahum ala atharihim muqtadin ng'abantu nga bakola twasanga bajjajjaffe bakola bwe bati babasanga bwe bakola naffe tetukyusamu inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fadalluna as-sabil okitegeera nedda tutukolera munnange bakabona baffe ne bakulu babikawa mutasingwa ne batubuza kati mugoberera abalongoofu abatukulembera ne babeerawo n'okugoberera mu ngoberera y'obulongoofu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba tattabi'anna sana man kana qablakum mujja kugoberera ebikolobero n'ebyononefu by'abakulembera hadwa quddati bi quddatin kigere ku kigere aw shibir bi shibir wala takuluta hatta law dakhalu juhra dabbi la dakhaltumu yabana bayingira ekituli ky'ensaasa mujja kuyingira ila faman gal mutegezaati alyahudi wan nasara baganda yahudi wan nasara sura tegezaati abayahudi n'abanasara nate mutegeza bali mugina kugoberera enkola y'abakufa kigere ku kiki kigere ku kigere okitegeera kakati ate
niwabeerawo okugoberera kwa bulongoofu nga kyogoberera kye kituufu. Rasulu mu kumaliza hadisi yagamba nti addu alaiha binnawajidi, shikamaneni na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na meno majego, mwekwate ne sunna muzirumeko n'amanya amagego. Kitegeeza salaf manhaj salaf salih nkola ey'abasahaba ennongoofu. Waba omuntu atokubanga musalafu murege agobererani Lakedube ekigera ani musalafu gwakoppako Lakedube. Kati kino kiri asalafu as-salih. Allahu akbar. Abashia tani bogerako wonna mu sunna nga tugamba tulina bagoberera hadithi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ekitegeera era ani abatuma abashia era baga nti yagambye wano mu kibuuzo kye lwakuba kyadde ekiwanvu n'ensalako nti balina obuyinja buno bwe bavunamako bakakasa nti omubaka sallallahu alaihi wasallam bwe yasaaliranga tewabeerangawo musaalo era gino emisaalo nti bid'a. Obuyinja buliko engeri ez'enjawulo era obuyinja buyira gye buva bagaba bujja ku ttaka ettukuvu eriyitibwa Karubala baba nga bavunamako mu mbeera efaanako bwekyo naye ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam talabwangako ng'avunamira kayinja wabula yavunamako ku ttaka. Ekitegeera kubanga Nabi Muhammad yagamba nti al-ardu hada masjidikum gino ttaka masjidi yammwe. Ekitegeera kirina kubuzibu ate kitegeeza nti buli atambule n'akati n'akayinja mu mbeera efaanako bwekyo. Wallahu sallallahu bitegeera agamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sheikh, nzikirizibwa okusalira abaana bange apiika ng'omukyala omwami bw'aba talina busobozi. Nze ng'omukyala maama w'abaana abazadde nzikirizibwa okubasalira apiika. Omukyala gw'nsaba Allah akusiime mirimu omukyala gye yenyigiramu nga ye mwe muli okubanga ayonsa abaana ibada gyali afunamu empeera mu kuyonsa omwana gw'azadde. Ekyokubiri nkyafunamu empeera nga ibada okuba nti akola ebisanyusa bbaawe ebbanga ly'amala tajeemedde Allah subhanahu wa ta'ala. Lwa hadithi egamba omukyala tayinza kubalibwa nti atidde Allah subhanahu wa ta'ala okutuusa wassa mu nkola obuvunaanyizibwa bwa bbaawe. Oyinza okukola emirimu mingi nnyo tojja kubalibwa tajja kubalibwa nti akoza ibada zonna hatta okutuusa tastakmil wanajjuza haqqa zawjiha ebyetaago byani byabbaawo. Ekyokusatu mukyala ibada zakola nafunamu empeera ez'enjawulo ya ibada y'okuba nti omwana Adamu akola ki y'okuba nti omwana Adamu asala aqiiqa. Aqiiqa teyawulidde nti musajja yekka yalina ogisala wabula ate omukyala mu ibada zalina okukola asobola okusala aqiiqa. Mu ibada zino nga zigwa mu buvunaanyizibwa bwa mwami naye omukyala nga akeezebwa ogikola mulimu okusala aqiiqa. Mashallah aqiiqa akatono ennyo bimu Allah subhanahu wa ta'ala byayisizaako omwana Adamu n'afuna baraka n'abeera wa mukisa mu nsi eno ne batatutawaanya. Tugamba nti mitima gyakaluba olaba ennyumira oli yenna aliko aqiiqa asalibwako enviiri Rasulu yakiyita adha. Enviiri ezo zibeerako obukyafu zibeerako ebyonoono omusaayi guli biki byonna okitegererako ekko kati nasalibwako enviiri wayudbah lahu bamusalira ensolo embuzi bbiri omulenzi embuzi emu omuki omuwala. Enviiri ezo bamala bakola kibazipima bidahabin aw al-fidda. Kati enkola ya aqiiqa weeri wabula ekikulu nti ani asinga okufuna mu aqiiqa mwana bw'ofuniramu wa nti oba otegeka waladun salih. Allahu akbar. Oba otegeka mwana mulongoofu. Ate nabbi yagamba omu ekitegeeza si mwangu. Ekyokubiri abaana tetubategekera tutegeka bategeke tetubakolerera. Tutegeka bategeke bw'omutegeka alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala akwanguyiza. Ekirala kyenjagala okubonyongera ku nsonga ya mwannyinaffe oyo nti bangi balina bye bakola mutana gye babejja. Rasulu yatugamba nti alaikum bisunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin. Kiki lwaki amagezi gonna mugassa mu bridal shower? Allahu akbar. Ne birthday bridal shower mwaka birthday
Okitegeera. Sebo balese neyo olubuto ye mpozi ye Bridal. Wali eyo olubuto linga olubuto ne baleeta pregnancy shower. inna lillahi ebisinkola yaffe. Waliwo bridal shower, baby shower, pregnancy shower. La hawla Oba kiki ekyalawo ekiriwo oba waliwo ne bwamala okuzaala sebo. anti eri baby shower nga amaze okuzaala. Sirimu nnyo. Kakati osanga nga tuli mu ebyo naye nga mwana wattu aqiika tetuzisalanga. Kumanya nti aqiika nkulu. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yatulagira okubanga ffeffe nnyini twesalira. Bwe bigaana ku bazadde obujulizi weebuli enda ulama al-fiqh enda al-fuqaha okuba nti omwana Adamu asobola okubanga ya'iqu li nafsihi okubanga yeesalira ki aqiiqa. Obujulizi weebuli olw'obukulu bwaki olw'obukulu bwa aqiiqa olw'okubanga asobola okubanga abaka lam yasta nga taata we teyasobola kwasiramusa obukulu nawe nti aqiiqa nnungi neyeesalira tekinaako buzibu baganda bange babitiibwa. naye amagezi tugamalidde bridal shower, pregnancy shower, baby shower, okitegeera oba shower ki endala gye mugenda okukola kati newe nti akhuduna hadha eyo tubijjawo abaganda bange babitiibwa. am lakum kitabun fihi tadrusun bamuyina ekitabo kyemusome Qur'an al-Karim. Kati baganda bange ab'ebitiibwa bridal shower muzireke, baby shower muzireke, simanyi pregnancy shower muzireke, ekirala kiki ekibasinga okuyita shower happy birthday muzireke. Enkola siribadwa Allah subhanahu wa ta'ala noza wabeerawo n'ekyembaga ndoza marriage shower then bajja kugaba babireeta mu mbeera efaanako bwekyo. Olwaki tugenda kugoberera enkola y'abakufa kigere ku kigere mulimu okugoberera enkola ya Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tusaba Allah atuwe okubitegeera era tujjemu abo abakola bye tutalinaako kumanya. Sheikh, ensonga eyo enzitowereddemukko kubanga ogenda okwetegereza bino bye twettanira ennyo emitima bijagala bridal shower n'ebisigadde birina obulabe bwe bireeta mu bulamu bw'omuntu kyokka ate kiri ekireeta ebirungi ne kibuusibwa amaaso. Mbeera mu barakaati. Allah tugende ku kibuuzo ekirala. Ono agamba nti assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Basheekhe baffe abalungi mwebale kutuweereza. Agamba tuyiga era tusoma tukyusiza binnyo mu bulamu bwaffe. Tusaba Allah akkirize atusiime nammwe abasiima abafaayo okusoma. Agamba nti muwala bwe mba nina muwala wange omuto myaka ng'ena nampita mu maaso nga nsaala eswala yange efa. Naam, barakallahu fiki wa nafa'a biki. Naam, walillahi alhamdu. Baganda bange babitiibwa hadithi weyeri sahihun sarihun okuba nti omukyala takuyita mu maaso. Okitegeera omukyala yenna ne bwabanga omukyala takuyita mu maaso. Ekyokubiri Rasulu yagamba al-qalb al-aswad embwa enzirugavu okujjako tutegeeza kuyita mu maaso ng'osaala kugira nga waliwo hajiz nti ayise eri mu maaso ayise emabega wa kisenge ola mu ssala. Okitegeera wabula riwaya endala nereeta ne pusiki enzirugavu mu mbeera efaanako bwetyo. Wabula omukyala takuyita mu maaso. Mukyala ki atuuse eswala neefa atta eswala atuuse mu myaka egizza omukono emabega talina kuyita mu maaso ga muntu asaala. Atuuse mu myaka egyo. Wabula omwana bebi myaka ebiri gambe kiwala kito kitambula kubanga edda obujuzi tubujjawa ne Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Edda embeera y'okuba nti abaana tebajja mu muzikiti yaliwo nga wekyayera ku bakyala paka Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti la tamna'u temugaana abna'akum al-masajid bana mumiki muzikiti. Ekitegeeza nti olujja ne bebi wo ne musaala ekikati abaana mukimanyi basaala bayitayita mulayibu batagala addenza n'okuyita taata ng'oli muswala embeera oyo tatta swala singa abannafiqihi batematema ku nsonga eyo nga kyogera ku mukyala omukulu atandise okuzza omukono baki bagawadiba Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu a'lam wa ilmu. Barakallahu fika. Tusaba ekitiibwa Allah akutukuumire ate akwongera okumanya n'okutegeera. Wetusabire era sebo abatulaba era abatuwuliriza omukutu gwaffe guno
tubakubiriza okubeera nga mwebuuza kwebyo bye mutamanyi mu ddiini yammwe kubanga Allah yatulagira okubeera nga tunoonya okumanya buli lw'obuuza ofuna okubikkulirwa ku nsonga z'otamanyi noba nga ate ogaziwa mu nsonga olusinga obadde olina nekyomanyi naye nga tetokigaziwamu era tubakubiriza babeere nga batuyambako okugula kamera eyo tusobole okuba nga tutuusa bulungi ebintu eby'omutindo gye bali n'okubeera nga ate twongera okukola daawa ebintu bino byetwogera wano tebigasa abasiraamu bokka era sheekh binnyo byetusomesa abaddu nga bibagasizza ekigambo olinaatali basiraamu wallahi nga nabo alhamdulillah nina ne mukwano gwange awangalya South Africa naye ye tava ku misomo era akukebera nako naga nti tewaliyo mipya nsaba Allah amulungamya ng'ali Korea yankubira nga ali Korea waliyo abasiraamu naga gye tuli yaffe twagenda kukiona abasiraamu gye bali kubanga mwesezaawo kujja mugongo Korea tusawo ekitiibwa Allah akkirize naye nga tuyambagane biidhinillah mu kulaba nga tuyimirizawo eddiini ya Allah ng'oyinza obutasobola kujja wano mu kamera nga Sheikh Twantwawi naye ng'ate olina ky'osobola okukola okubeera ng'osindika obubaka ne butuuka ate ku bantu ab'enjawulo nabwe kityo tukusabira ku namba zaffe ezo era ezijja zigabibwa ku posita ya kamera obeere nga oteekako kyonna ky'osobola teweegaya buli omu ensaddaaka eyiye yanjawulo okusinziira ku nfunayo waliwo yatuwa bwiraputo waliwo eri yatuwa bwiraputo era neyo kamera omuddu gyali seeka yamugamba yamukubira esula nga ajangawo gino ne wano lwentebe seeka alajjala ekibaliya kiramba wano namugamba asaba Allah subhanahu wa ta'ala atamubaraka nabwe kityo era wekyaliyo n'abaddu era abasobolera kamera temutawanna kikaya kyogera nsimulibika bya kamera era yatusinga obitegeera tuli babiri kunyo okusaidde naye nga obwetaavu bwo buli biidhinillah buli omu okusinziira ku busobozi bwe bwasobola tewenyooma tonyooma nsawoyo osobola okuteekako biidhinillah konna kw'osobola ettofaali eryo lirisisinkana mu maaso ga Allah n'akujjukiza kyewakola ssebo gwe nga walinga labanga agula obuguzi kamera Allah aleeta abaddu abaaluŋŋama nga Allah ayisiriza ku kyuma kyekyo ate oteeka ogwa sadakatul jaariya n'emisomo gino ebbanga lyegigenda okumala ku mitimbagano nga gutambula Allahu akbar embeera ezo zonna ojja kuba ozifuna ne bw'oliba nga omaze okudda wansi w'ettaka mu lubuto lwalyo tusaba Allah akkirize kwabo bonna abasobodde okujjumbira era tusaba ekitiibwa Allah abasiime akkirize n'okuwaayo kwammwe wa barakallahu fikum tweyongedde mu bibuuzo byaffe Sheikh n'agamba nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ono mwannyinaze wange bamuyita Firdaus agamba nti Sheikh shahada zitutabula waliwo la ilaha illa Allah ne la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah abuuza shahada ezo entuufu yeeriwa kibuuzo nga kinseze Allahu akbar shahada mulimu ebitundu bibiri waliwo shahadatul ma'bud oba okuba nti omwanadamu akola qarar akakasa ani alina okusinzibwa ashhadu an la ilaha illa Allah naman kyebayita shahadatul matbu' akasani gwolina okugobera nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah oba tugamba nti shahada yokka kyekigambo la ilaha illa Allah Allah kiyagamba nti idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun fa'lam annahu la ilaha illa Allah kati wetugamba ate seka ngamba la ilaha illa Allah omuntu aba ayingira mu busiraamu agamba nti ashhadu an la ilaha illa Allah anna Muhammadan rasulullah akakasaani bw'alina okusinza nani bw'alina okugoberera ntegerekese naye ate omwanadamu wabanga yakola tajdid al-iman obukkiriza buzza bujja nga Rasul yatugamba jaddidu imanakum bi la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah ntegerekese kati tekitegeeza nti eno shahada ndala neri ndala kategerekese wabula waliwo ekyawaggulu n'ekiddirira kati omwanadamu bagamba nti la ilaha illa Allah ayogedde shahada aba ayogedde shahada era ina shuruutu zaayo okuyiza omwayo ekkumi okuba nti omuntu akuma la ilaha illa Allah kati ekyalo ekyokubiri nti wagamba nti wa anna Muhammadan rasulullah era waliwo empagi
تسوق بين نبي محمد صلى الله عليه وسلم وسلم. قولا وفعلا الله وقام لم يقع تقريرا يمن نيسا إن يجت نيسا نحن يجت قام ونابا منغالون وغينا كليا منغالون ومزوك زبايت السنة omuntu okuza engoye waggulu otasala kirevu okitegeeza kati embeera efaanako bwekyo kati ekitegeeza nti wagamba la ilaha illa allah tayogedde shahada byonna byebimu insha allah wallahu unaga Sheikh salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh agamba singa mba nsala ishai atugeze nti yarakanya manyikiddwa nti swala yarakanya nentuuka ku bbiri nentula tahiyatu eyo makkati eyawulerako ebbiri n'ebbiri agamba nti nsooka nensaza salaamu oba nsooka zimalayo zonna nnya nendyoka nsaza salaamu kiba kiramulwa nti bwe nsalako ebbiri nensaza salaamu nsobola okuddayo nensituka nenziramu neno n'endala Allah subhanahu wa ta'ala tuwa okumanya amina ya rabbi n'okutegeera الصلاة تسال ركعة نيا تحيات يا وقت ويلي وبلا تكتغeza nti الصلاة تاز السلام ومولم kumalo sale ekyo kikolebwa mu tasawwuf tarawih kitekwa na tarawih tumulamu oluvanyuma lwaki lwakaseera wabula Aisha tulasa tutahiyatu ya wakati tudonera akameka ebbiri so tulina kusala الصلاة ya Aisha ogambe nti osadde raka'a bbiri n'omulamu onyumyemu oluvanyuma osale kiraka ebbiri ndala قال محمد صلى الله عليه وسلم سيأتيكولako yatugamba sallu kama ra'aytumuni usalli musale mu ndabiye salanza Muhammad sallallahu alaihi wasallam tosala ngago yagala mukitegera tunamuyiga mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sikusali namna unavyotaka wewe tosala mu ngeri gyokola ki yagala lakini lazimu usali waino kubanga osala kwa kaifia na maelezo ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waino kubanga osala ungeri majatukola kijatuyigiriza kati bwekyo wekiba nete yasala ko ntiyasaddeisha na omulamu na sala endala tekiri ekyo muganda wange era ku kibuzo ekyo kyennyini okweyongerako era nakyo kiri ku ishai aga nti ebbeyi ya ishai ebeerawo nga tugirwisizza agamba waliwo omwalimu gwe yawulira yayogera ku nsonga efaananako bwetyo nti isha ebeerako empeera nnyingi nga tugirwisizzaawo n'awulira ate ewalala ng'oli agamba nti omubaka sallallahu alaihi wasallam yayanguyirizanga nnyo okusaala nga ne bw'aba asaazizza takaluubiriza basaaza okwanguya okusaala kyanjawulo mu swala okwanguya notakfifu min as-sunna okwanguyiriza muli mu swala ng'osaala tokalubiriza wabula ate ta'khir okulwisaawo oba okukeereyesa essala ya Aisha n'osala saawa nnya ekyo kiri ku baanadamu sunna ku sunna ezikolebwa ku budde obwa swala yaki ya Aisha ku baanadamu nga tebalina buzibu bakikkiriziganyizaawo isha esaalibwa saawa mmeka bbiri era Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasazanga asome surati nyimpimpi kyota takhfif okitegeera wabula sigamba nti kana yastajil sigamba nti yali apapa oba yalinga afunza nga awewula kati ne wabeerawo kugamba nti agisa omuntu asadde Aisha obuddo obuli eyo mathalan obadde mu safari kunaba ng'oli kumpi kutuuka ate ng'olina ogambye ntuuka ssaawa nnya okitegeera n'ogamba nedda Aisha nja gisala nga nkoze eki nga ntuuse eba ta'khir olw'ensonga nti aba afunyemu qabul eddaala lyayo n'empeera basaba bakikola nga tebalina kafiyu tebalina karantiini kati waliwo kafiyu kati gisala emwana mu ttaano kati Aisha wagisala emwana mu ttaano ekituufu sunna eyo weeri awo nekitabaaka nabbi Muhammad mu swala ze yawanvuyanga eswalatu y'ejjuma mu kusoma mu khutba mukusaaza nga asoma Qur'an Karim ekyalo ekyo kusala Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasalanga nga ye n'awanvuyira ye nga azaala eswalatu layl kati embeera efaanako bwekyo nti imaamu alina okuba nga asaaza nga takalubiriza nnyo na hadithi wajja ku sahaba eriko ekyafaayo kyewuunyisa sahaba yali azze okusaala subu naye nga azze n'obubuzi bwe yaze n'embuzi ze n'abaako wazisiba wali eri kati nga sala weggwa aziddusa mangu aziddusa mangu ku muddo owulira kati imaamu mu kusoma sahaba era yali asaaza n'asumulula bakara
Allah n'abakala katemba epapula nganya era eyokubiri nayongereza ku bakala malejuzi Allahu akbar kati ono n'ava mu swala n'amugamba ngenda kukuloopa wa nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam okitegeera kati bwe yava mu swala bamugamba nti guli yavudde mu swala namugamba faraka aljamaa yayokanye ku jama nogoberera imaamu zambi nga ddene kati nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagala hadithi egamba nti olwa tusaaza fahaffifu mukole eki mukendeezeeko fa'lam mumanye nti anna mazima ddala yusalluna waraakum basalira emabega wammwe al ajuz omukadde waddaif n'omuki n'omunafu wadhu haja n'abalina ebyetaago ebyenjawulo ebyakolebwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kati sahaba ne batuula musonga Ahmad n'amugamba ebigambo ebifaanako ebityo ono yagekanga omusana guvaayo obuzi tebugenda kuwomerwa muki muddo ate sahaba akyasoma omuswafu ekitegeera akyali kuwattaba matadulu shayatin ala muramulu Sulaiman naam Allah subhanahu wa ta'ala amina ya rabbi unayongera naga Sheikh salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mwebala obuweereza bwonna muli mutya Sheikh bwe mba nsoma Qur'an y'Oluganda oba ey'Oluzungu oba ennimi endala zonna naye nga siri Warabu nfuna empeera ze zimu nno nasoma ey'Oluwarabu oba nina kusoma ya Luwarabu specifically eziba ze zimu naam barakallahu fika garagaseka ngata atugeze Qur'ani bye bigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani kye kalamullah tukola definition kalamullah al-munazzalu ala rasul يسبق النبي محمد صلى الله عليه وسلم بواسطة جبريل ما يابيكولك يابيريته واشتغل نتعبد بقراءته متوتجي سما تبانغا abasinzani abatusinzani Allah subhanahu wa ta'ala awategerekese kati Qur'ani ebigambo byayo webikyo webiri mulimi rabb Qur'anan arabiyya ghayra dhi iwajin Qur'ani ey'Oluwarabu temuli munsobi wadde n'ekya nemu alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja kati bayita Qur'an bye bigambo byennyini Allah subhanahu wa ta'ala byayogera biri mu Qur'an al-Karim olwaki nti zino ennimi endabanayo Luzungu singa zibulungi kyalina okwatula ennyukuta ezo kati mu Qur'an wakyo bayita saka okusirika nekyo bayita okuyimirira kubeera mu nkomerero ya aya okitegeera awo gonna amateeka weegali kati sakiti Allah nga we yagamba kalla bal ako kalla bal okitegeera niwabeera ennyukuta ezimu nga zakkoonako bukoonyi olw'ensonga ziriko sukuni idha samaa'u nshaqqat osobola okyogera mu Luzungu bakiwandiika batya tosobola Gizo goluzungu walusoma ukiwandiika oti idha samaa'u idha samaa'u nshaqqat idha samaa'u nshaqqat idha al-kawakibu intatharat kati ra n'omugambo nti ebarra ya tafkhim wa idha al-kawakibu intatharat ekyalo ekyokubiri erina amateeka gaayo mu kwatula amakharij okitegeera istikbar qafu mugamba yechu eyina mukubantu olimi oluyitibwa lughatu ad-dad kubanga ad-dad telimi lulina ad-dad teruli mu Luganda Luwarabu awadika d nagetako h okitegeera obuwiiki era bw'oba tomanyi kusoma luli lwennyini nakyo kikulema osoma ati omuntu awandiika a'udhu kati a'udhu oba a'udhu awandiikira ddaali awandiika wulya d ne h a'udhu bwekiri kati ate nga ne ladi kati ate ddaali ate kale ta si ta w yatwa ola ngamba Allahu akbar واشتغل الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا كتنون يكون شو ما القرآن يجيني مسألة تفسير مجال ياكو القرآن مقبانت يبي بولي شيء كون يكو تفوق يبي
الله رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلم حديث يا عثمان كريم مسلم أتى عمر بن الخطاب رضي الله عنه حديث يا عمر قامت إن الله لا يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع الله به آخرين الله ينسب أبانا دام نجتب شنو أما دارا أبا لا بكون فتوشبه بدلا القرآن الله وجب يريد كبجات أسنك بنا وشبه ملايكة بنا القرآن الله نشكر النبي محمد صلى الله عليه وسلم سيد الخلق abakkiriza bagitegeera tewali agenda basinga kubanga mikwano gya Allah. Hadithi egamba sallallahu alaihi wasallam mu dunya mulimu ahlullah abantu ba Allah wa khassatu banfaafeebe. Qala man hum ya Rasulullah, mbuuza tibaani? Naga hum ahlul Qur'an. Ahlul Qur'an basoma Qur'an al-Karim. Allahu akbar. Qur'an bweyakira mu Makka Allah n'agifuula okubanga capital city ey'obusiraamu mu nsi yonna. Capital city y'ensi yonna kubanga Qur'an mahbitu an-nubuwwa. Allah. Wakadhalika awhayna ilayk Qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha. Kati wetugamba kati Qur'an bweyekka nekira Makka nefuuka kabejja. Allah. Sallallahu alaihi wasallam masjid namulimu halaqat takaza Qur'an al-Karim. Kwanza Qur'ani njagala nnyo ngazi na masala gayo ganyumira ku yo tafsiri bichezo aqida kakati hadi yayigira Qur'an yayigira mu masjid toseka wala kaza shumisha fiqh kaza shumisha hadith uzalibu halaqati zeja wala watu yajja negata ku halaqati yalimu sahaba shumisha Qur'an. Nagamba huna makani wano bannange nze weewali akafo kange Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tulivenna Allah basako obubaka nengira masjid mahalaka omwali Qur'an mukuba nti yabbeeyi ebeerako batono golako masjid nga judde ndwa Qur'an nibaleete siya ebyafaayo abamu basomera nezo Israiliyat ebimu ebyokulimba owulira bajja kuba bajjudde weeba Qur'an terimba ne mu Qur'an alaka Qur'an okuba mu oli musomesa Qur'an ngoweza abasoma Qur'an abasajja bakulu abawere 10. Allah olwaki mukuba nti yabbe teriiko buli omu. Ontegedde muganda wange teriiko buki buli omu badwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zenja kumaliza ne aya emu ku nsonga ya Qur'an al-Karim. Allah yagamba nti wallazi awhayna ilayk min al-kitab هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده خبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل المبين ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. كاتب القرآن الله قال والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدق لما بين يديه. كاتب يدو بلغ في القرآن ينتوفي تسمى بقامه بي الله سبحانه وتعالى رواشي ابن قيم بامبوزان رواشي القرآن الكريم ولمهم فيلاني إلى أخذ الذكر يتشاسين نبقى إن الله يحب الله يقال أن يسمع كلامه من عبده أقول لهم أنا دام من غاشم بقامه nga Allah bwe yabireeta tugasto bisoma Allah
awulira essanyu okubanga ebigambo byategwa bisoma tulina kusaba Allah Qur'ani gituwa nakuba nti agitugondeza Sheikh ogenze nosoma n'empuyanga nzenna mutima alhamdulillah kusaba ekitiibwa Allah okutegeera ekitabo kye kitabo kya bbeeyi era bannannyini kyo bakitegeera nga bwe bategeera bakitaabwe Allah baayogera waliwo abakitegeera nga bategeera bakitaabwe nga bwe bategeera bakitaabwe wabula ate ne bakirimbisa Allah alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum kati waliwo ate abakyagala kubanga Qur'ani bagisoma na kugiwa budde n'ebino byeneeta byetusoma tetulina kitufunamu mpeera tusoma luzungu kino achebe kings korafati mawulire bwekanko kulaga 10 kukedde Allahu naye Qur'ani oyinamu essuula zo olobera kwezo paka Allah kuwangaza emyaka 4 oli kule a'udhu kul tuli balyaza amaanyi abo abaddu bali bagenda ku mupiira oyina agamba imam silefushe sana leo Pasaba tupige kulukulu kwa sababu tuna mechi. Kwa wanfu ya nyole tukube kulukulu. Mategeza kula amba bilifaka amba bilifaka. Kwa tuina match. Tutuluisa kati yendele. Lecho vula manetarawe hezi zikalubiriza nyaba. Omesoma nti awulira ludicha mwaka ku mwaka. Ayimirira omusajja nasoma byasomye awulira ludicha. Nenga te obuli awusingitwa etuji tafakkara kuno kujitadabbara ko Qur'an. Singa tuli mu bantu abeesiimye. Tusabwe ekitiibwa Allah atuwa okugitegeera Qur'ani ewooma Allah gisaamu ebigambo by'amakulu bingi teri kigenda byenkana ate bakoze hip hop bakoze biki byonna balina byoboogera simanyi bali akuba rap reggae byonna mu Qur'ani mwebi tebiza kwenkana Qur'ani Abu Jahal we yagamba nti nze nsobola okuleeta Qur'ani nga bweri n'agamba nti al-fil enjovu wama adraka mal-fil ekikumanyisa enjovu له جسم كبير نوم بالمنن وله ذير قصير هناك كثير كتون يوم قام بشيء جدنا تجمعني جبوه فعلا بشتكي قد الله فقد التحدي فات بآية من مثل مليتي فينزو جفانا يا قام آية والله نفعته بسورة بشتكي فعلوا ب10 صور مفتريات مشتكي يا سبا آية ذات الصور هذا من أبى سبب السورة لا بس السورة لا بس سبا ببرنامج نروليم الرب كتاتب ومدة بوزيزي الله تمالا تبين كان القرآن تفاننا مغالا تلفون سمعني لنا نقوله ومبارك ولا كون بانجا لود أبورو قبل تفانا بانغابي نيونغا كمني وكاكوبو كمني تونا كايونغا teyina bamamba tujja mamba mazinyo ebyo tebigira kwante tefana nebyo tefana o Uganda megoza post small post limukwata asebyo ko ali yajabulo sallallahu okutegeera ekyo ya rabbi ekyuya kaze taslimu al-kawn wa taslimu al-alam banyiba bazikozesa small national anthem bichebyo atebyenkana Qur'an al-Karim teriyo Qur'an ando bagisoma tabajiwa kitiyo Nyawa yimbe kitiba kya Buganda ngati Allah yagamba fa idha qara'na al-Qur'an fastami'u lahu idha qara'ta al-Qur'an fastami'u okitegane ayi musika bato yimusewa waniko mukono kale kola bwoti kitako kale ekibega kuki kuluyimba obuyimba ya salam atenga badu amina ya rabbi Allahu akbar obulungi obuli mu Qur'ani tebugwa malojja wabula tukubiriza abatulaba era batuuliriza okulaba ng'ofaayo Sheikh tekirimu nsonga lwaki oba oswala emyaka n'emyaka Allah gyakwadde emyaka 4 oyize bwe basuubula oyize bwe bakola buli business ya buli kika Allah akutambuza amawanga naye nga Qur'ani gy'olina yeeyo tebagimakinga nga namu kubanga n'alhamdu ezimunfu al-Fatiha tezo atwanya abantu basoma alhamdu kifu Shirwato ata alhamdu kubanga alif eliko sukun Allah kati ono ngamajo natudde mu nsomeza al-Fatiha munako ekitalo tukubiriza buli omu okulaba nga weerwanako okuyiga Qur'ani lwe yalwa mu nnyindo olwejja wekka faayo okole kaweefube olabe ng'oyiga emyaka emeka omubaka sallallahu alaihi wasallam yagisoma ayina emeka Jibril okugireeta ngali mwana kati gwe emyaka 4 gikwata balina nkaaga tekyasobola kusoma Babubakari nkaaga Allahu akbar Allah tugenda mugamba ki anti kasitoma nyo kuyiwa ebyenda
ebyente n'okukola amasigiri. Allah tetulina bwe tugenda mu nnyonnyola twategera amateeka ate ne mu kiyumba olwo gye oli okola ssente. Ate ng'oba oliawo nti ebisinza obuleeta ebizibu mu bulamu bwaffe butategeera bintu bino. Oba oliawo singa tubimanyi kubanga Allah yatubuulira nannyini kukola nsi n'ebigirimu byonna. Gambye obulamu bw'omuntu bwonna okwanguwa Qur'an gy'aba yeekwatako. Agigobere mu mateeka agisome buli kimu kyonna. Qur'an erimu ebirungi bingi. Ebirungi bingi badde ba Allah ddagala ku buli nsonga yonna. Gambye naye ate twagikyawa bubi. Omubaka wagenda otwegalira awo. Inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Oba oliawo nga وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وسورة تويغانا جعلنا لكل نبي اشتغل كتيمبere fana ko bweki tusaba ekitiibwa Allah atuwa okutegeera ekitabo kye n'amateeka ge atatuteeke mu abo abanaabikwata n'abakubiriza abantu Sheikh Sebo nti Qur'an bwe bayakulema osoma twala omwana yasome kirungi naye naawe soma ate gasa agisome Qur'an egasa agisome. Era omwana yennyini bwali bwewe mukisa okuwolereza hadithi gandi iqra'ul Qur'ana musome Qur'an agisome. Allah innahu ya'ti yawm al-qiyamah shafi'an li-ashabi. Allah eyagisoma okitegeera. La hawla wala quwwata illa billah. Yani muno bye tugamba oba bye tuli mu kujjanjaba Qur'an muntu abanga Qur'an agimanyi tugamba soma wali akwanguyiza kyangu ebimu byonna bikuwanguyira. Tusaba ekitiibwa Allah atuwa okutegeera ekitabo kye. Tuzeeyo ku bibuuzo byaffe. Ono ng'agamba nti Sheikh salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Agamba nti tusiima nnyo Sheikh emisomo gyonna era nsaba Allah abasiime. Agamba nina omuzikiti gye nasaalira nga waliwo abakuumi babeera n'emiggo nga balina emiggo bali ku mulyango gwa masjidi naye nga munda basaala. Agamba nti nkimanyi nti yali sunna ya mubaka sallallahu alaihi wasallam okubeera n'omuggo kuba bagamba bwe yagenda nga musubuhi ng'abeera n'omuggo gwogwo gwatambula naye. Agamba nti naye era engatto bwe tuzijjamu wali eri ku bali abakuumi bazikuŋŋanya zonna ne bazizza ku mukono ogwa kkono ne bazissaawo zonna. Enkola eyo ntuufu Sheikh bagamba n'okugamba nti ne mu baswahaba walingawo abaakuumanga ng'abalala basaala. Kati nti nabo bwe bujulizi bwe beesembesa. Ensonga eyo obusiraamu bwaffe bugyogerako kibulina obujulizi bahujjaabu. Amasala ga bahujjaabu wegali mu busiraamu tekirinaako buzibu wabula kiri ku mbeera ey'okuba nti tubaako bye tukuuma batera n'okukyabako haramu. Sheikh ng'asaaza nga aliwo abasirikale tekirinaako bwa haramu mu mbeera efaanako bwekyo. Era basahaba bangi baabalina bahujjaabu wabula tekiri mu mbeera nti ya bubi. Nedda. Ekirala ekyokubiri nti engatto mu kuzikuŋŋaanya kigendererwa kubanga engatto omuntu alina okuba nga abaako wazissa wamanya engatto ze wanaazisanga akuba abamu abo bakifuula ate bizinesi. Olina agamba zikuumidde kusinga kuba nga lyomaayo naazikaali oba ozikuwa nkuwampa 10. Okitegeera kati ekyo si kituufu. Ekituufu ojja bayo nga bakuuma abasiraamu bakuuma imaamu embeera terinaako buzibu. Masajidi nabi Muhammad zabalina nti zaalina abakuumi baazo nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabula ekirala nti tekiri mu mbeera yagamba nti bagenda bakuba miggo bagenda kola ki nedda okuuma. Kati ate ennaku zino embeera yakyuka seko. Seka Abbaasu abantu ajja ogamba nti azze kusaala ate n'abba engatto z'abasiraamu nga yazze kukola. Kati ne kibanga kitusukkako kitekali ennaku zino n'abawali mubeni babakosa mu kubakosa. Embeera eyo mugiraba ku haramu mugiraba e Makka. Embeera teri haramu eriko obujulizi mu sunna ne mu byafaayo mu sira za Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ono agamba Sheikh salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sheikh nsaba ku kyafaayo kyonna oba kubikwata ku Masih Dajjal. Abuli Masih Dajjal yogerwako naye biki ebigikwatako n'ebyafaayo byayo bisinze kumanyikibwa ku ki Masih Dajjal. Yagambye Masih
Yeah, wandise Masih. Masih Dajjal kabonero ka qiyama muno bwo qiyama obunene Kamukubonera obunene obwa qiyama olwokubanga agenda kujja ng'omukubonera obunene mu kiseera kinakibulayo ekitono nabiyullahi Isa okukola ki okubanga ajja mu bubonero obunene bugenda okubeera ku lunaku lw'eqiyama mulimu Masih Dajjal ajja okuvaayo nuzulu Isa kati Masih Dajjal kimanyikiddwa nti ajja kuba ng'ali awawo ng'alina eriiso limu ekirala ekyokubiri ajja kuba nga awandiikiddwako mu kyenyi kye ekigambo kaafi wabula mu nnyukuta enkutule kaafu faa'u ne ra nga kiri waggulu mu kiki mu kyenyi owulira wabula ajja kuba nga akoowoola abantu okuba nga bamugoberera anoonya abagoberezi nga kyali mu hadith eri mu Riyadu Salihin kunoonya abagoberezi bw'ogaana omukkiriza abikutuukako ng'akutta ajja kuba amanyi baga ajja kuba nga alina minshar ng'alina muyita mutya musumeeni ng'akusalamu okuva waggulu paka wansi kiwulira kati naye kijja kuba kigezo ku baanadamu abaana bawa abasiraamu anaamukkiriza ngabasigalawo bati mwafiira mu bukaafiri bwa kati Masiihu lwaki amuyita Masih Dajjal ate tulina ne Isa Masiihu Isa kati Masiihu Isa amuyita Masiihu Isa ku lw'okubanga nabiyullahi Isa kaana yamsahu ala dhul ahad yalinga asimula ku bantu abalina emitawaana ne bawona olw'obuyinza Allah subhanahu wa ta'ala kati ate ono Masih ajja kubanga okukkiriza kusangulako busanguzi bamukusangulako nga tosigaza bukkiriza ng'okaafuwala asangula bukkiriza n'oyingira mu bukuffaaru ekyo nakyo ekyosi kiyite ogw'omulembe Allah abuzikirize nga bazikirire ne Masih Dajjal nga bazikirire ne Masih Dajjal mu mbeera efaanako bwekyo ey'okubanga bagenda kuba bakkiriza omukaafiri ate ng'aliko ekigambo kikaafiri era wano kisimu kutabula abaanada tajja kuba alina eriiso limu wakati eriiso limu nga liri wakati liri wano era abazungu bye bakoppa n'ebiro abantu bebazanya bawo firimu Shefawuzan yakuba ezo za haluko simanyi ono yeeta Katonda siba Katonda Zuisi simanyi yegatta n'ono simanyi bagala akirizi ebyo byonna byaki abita akhiru mwana wa biraba babasindika message eraga nti Allah azaala kitege kati waggulu wali wa malayika kati malayika azatiboneka alwanye ne malayika omulala kali Katonda w'ekire najja n'ojja Katonda w'amazzi n'ojja Katonda w'ebire ebyo byonna babizannya naye nga munda bakuba aqida n'enzikiriza entuufu wa Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala atuwanguyize Allahumma amin Sheikh assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu abuuza nti bwe mba ndi wakufumbirwa naye nga tulina obutakkanya ne taata waliwo ebyatuukawo mu mbeera etategerekeka tetukkaanya naye waliwo omuntu omulala yenna ayinza okusobola okubeerawo nikange neyimirirawo anti obutakkaanya butya kubanga taata wakyo bayita shuruutul wali obukwakkulizo bwa wali alina okukugaba taata ddi waagaanibwa okukugaba singa abamukafiri omukafiri tagaba okitegeera singa abamushiriku singa alina ezambi yalimirako eddene nga ekyalo kirima nti musajja otayisa zibu alinga liggwa tatereera okitegeera kuba kigenda kubanga tekikuweesa kitiibwa nakuba nti ibaada egenda mu maaso kati obutakkaanya butya kubanga obutakkaanya tebumulemesa kugaba aba alina okugaba kubanga yaba ali awula twahuwa abu okitegeera yetaatawo kati adda mu ddaala eryo okuba nti akaba bajaddu jadduki jajja kitegeeza jajja omusajja azaala taatawo byonna byonna ebyokugaba byeyawulidde ku basajja nedda omukazi tagaba mukazi agenda mu nsonga tagaba agenda mu nsonga munne nze kakati seka nafuna omusajja wange nimutwalira mami kakati netweterezaawo mami ali wala atagamba yamutwalira senga mukisengeka ensonga natugamba naffe twesengeke tusengeka bulungi era bwefuma abasiraamu bwe balimu era twakyalayo bamumpa okitegeerawo neyaŋŋamba nze nno ne mumbejja nsobola n'okwefumbiza nzekka olw'okuba mumbejja abassebo ate mumbejja tebamuwasa bamuliraanya buliraanya bamusajja munno
kati bingi ebigambo bingi ebyogerebwa ne katemba mungi abalala bane kusanga gye mbadde eyo saakuddamu kufumbirwa nyamba akayumba kange mbere nga ndi muli neyombekedde nze nakyeyombekedde nga ndi akasente kange oba sekyo nga nsajja okukwasa n'omusajja ndi awo saa bintu bya stress bwonna ava mu kiyumba aba byogere ndowooza eyo kikafiiri si ntuufu kubanga la rahabaniya islam busiramu temuliimu bwasse kyeyombekedde bonna kyeyombekedde kubeera awo kuwumba ekisembayo ku nsonga eyo ey'okugaba nti obusiraamu buwa olukusa jjajja buwa olukusa taata waakola ki akuzaala okitegeera olw'okubanga la nika illa biwali wali embaga ebeerawo nika ebeerawo kugira nga waliwo akugaba buwa olukusa muganda waani wataata kati ate ffe abakyala tunaakolawo ddi ati gwe wamuzaala omwana ate okyayagala rankaki wabula gwe baagaba eno naawe gy'oli baggabayo bugabi okitegeera kati ate toyinza kugaba oba ontegedde nkitegedde bulungi nze maama ogamba nti nga muwala wange ng'ate nange eno bangawayo bugabi kakati omukyala tagaba mukyala munne oba okitegeera aba talina ki talina olukusa luli ku muki luli ku musajja kati mawaani ezigaanisa taata okugaba zeezo okuba nti alina kabiira tasaala mushiriku mwenzi okitegeera obusiraamu tabuliiko tugamba takola ki tagaba kati Uthaymeen yaleeta ku nsonga z'essala ekigambo ekinene Allah subhanahu wa ta'ala amusaasire yagamba ati kigambo kisesitomayo amasala ga Uthaymeen yamubagamba nti gatashaddala yagamba ati idaka ngona atasaala okugaba omuwala awo ne yaleeta yali ayita ahkam ennamula ku mwanadamu atakola ki atasaala kati wabe ebiremesa webanga si ebyo ki ekyabawula bya sente yakuba nnyo kibooko bikinedda bitemuganda kuba simanyi yatwala produce tebimuganda kuba byo tebimuganda oli wuwe ne maaliyo nayo yiye tebimuganda okitegeera kyekyekyekyekyeki ati yagoba maama byo tebimuganda ekirala omwana talina lukusa luyingira mu nsonga za taata na maama ensonga z'obufumbe za maama ne taata omwana tebimukwatako anti waliyo nga beefumba Allah oli just magoba oli magoba kati ate amagoba olwokubanga yagoba maama ate n'awasa omukazi omulala kandi nange ni munyiivu nnyo yako na musale ebyo ojja kufuna adhabu za bwereere kati wabulawo n'abalenzi ekitegeera akuba akasigiri n'akuba akadingidi n'akuba akasigiri toddayo maama toddayo maama toddayo yekayo musajja yekayaliyo toddayo omulenzi alwanira maama aleme kudda wa taata we ojja kufuna adhabu za bwereere okitegeera gwe muwala gwe gwagamba mataata wo mbawasa omukazi omulala ebyo olina kuba bwoti gale enywa buugiyo siike ebbwali eryakamwa olwokubanga ojja kufuna adhabu oli taata asigala taata ne maama asigala maama balina ranka yaabwe balina ekitiibwa kyabadde Allahu subhanahu wa ta'ala wallahu a'lam. ensonga nene sheekhe so Allah subhanahu wa ta'ala atuwokubite Allahumma amin. Unagamba ni sheekhe assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh agandi kikirizibwa omuntu okukunaaza janaaba sidemo okirizibwa mu Luganda Luzungu lutategedde Luganda yara kikirizibwa sebo okubeera nga bakunaaza janaaba shishi mulema tekyeyawulidde kubanga ekisooka ate ani abakoledde emikolo egyo gikunabisa janaaba nga mu mikolo egyo baweekyusa okola ki kati kize nga kibadde nga kiri mu mbeera yagamba nti nedda munaaza janaaba nga muleme kimanyikiddwa nti waliwo mawaani wekimugaana ekimulemesa nti oba mu emikono talina kitegeera wa janaaba gwe yekoledde emikolo ginaabe kitegeera kati kino kankibagambe Nabi Muhammad sallallahu alayhi mu kusomesa janaaba okujjako kino gye kiri okitegeera okubaako mukyala wo wakuuta
nakuuta naye era mu nkuuta erikkiriya naawe n'omukola ki n'omukuuta kubanga ekiri mu sunna okunaaba janaba nayo yanaaba nani ne Aisha ekitegeera radiyallahu anha naye aba abuuza mu nti kunaaba bakunaaze ki oga ekibuuzo kiri muallaq ekirala naye okibanga ekyo nti nkuuteko sayidi eno sayidi eno ekitegeera nankuutako wano kyakinaako obuzibu mbeera efaanako bwetyo nga kiri mu mbeera ya laavu na buli kimu kyonna naye ogamba nti banaaze bunaaza janaba Allahu a'lam. Barakallahu fika. Onaga Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbuzaako ku njazina za mirundi emeka era batya n'okukimeswala kwa ngeri nga mmeka era bwe tuba bakukwazina mu mbeera efaanana bwe tutuyinza kikola tutya. Agaba barakallahu fikum tawba da'wa. Fikum barakallahu. Ekyo ensomesa bamanyi bangi bazisomeseza wano bamashayikhe baffe enjazina wacyo qat'u nawasl nabirawo enjazina Abdullah ibn Ummi Maktum yazinanga Allahu akbar Allahu akbar la ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar rasul ashhadu anna Muhammadar rasulullah hayya ala as-salah hayya ala as-salah hayya ala al-falah hayya ala al-falah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah nabanga addamu yakoze eki yavud nawo okwazina omuntu okubanga yazina ale mu njazina nga ya qatr Allahu akbar Allahu akbar ogamba Allahu akbar bawasl ele hamza obojijeo oba alif elikusukun naye ogamba nti qatr oba Allahu akbar kati ne kyalabuuzizza nti ku iqama kimeswala omuntu asobola kimeswala ng'ayazina emirundi gyebiri Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah n'amalayo watuuka ayina qad qamat as-salah ekyasobola kukimeswala era ng'ayazina naye nga kiri mu mbeera ya kukimeswala ate kati abasinga bamanyi nti okwazina kwe kuba nti omuntu ayazina nnyo rafa as-sawt ekitegeera Allahu akbar kati era nomukimeswala olyanza okukimeswala nga nti Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar rasulullah hayya ala as-salah hayya ala al-falah قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله ونوفق التقوى njazina zonna weziri n'ekimero zonna weziri zonna abaddu bazikozesa kati oyinza okubaako otuuse noweewuunya kati ng'ekigambo kya salaamu nja tukutwasa nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nange nezamu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ekitegeera wahadha embuuzi bagikozesa nnyo abasajja ba Pakistan ekitegeera Pakistan yawo saidi yawo kati ayinza okugamba ti tategedde olw'ensonga irimu tetusoma kati wabeewo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nakuddamu nti waalaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh ekitegeera kati tulina okuba nti tusoma obuki obusiraamu bwaffe kati okwazina kwenje era n'ettahiyatu ssebo zituuka nazo zirimu attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu yani ya umar ekitegeera no attahiyatu salawatu wattayibatu salaamu alayka ayuha nabiy kakati nazo ziri engeri kati abasiraamu bayira kufaayo kusoma buki kusoma busiraamu bwabwe agamba nti Sheikh ekirala agamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu mwebale kutusomesa Sheikh kyembuuza nsaba kunjawulira wakati w'ebigambo bino bibiri agamba nti enjawulo eri wakati w'ekigambo hasibuna Allah ne hasbi Allah ne hasbi Allah tewali njawulo ما في فرق إلا الإفراد والجمع تولي نقول كل يوم قامت حسبي الله أبغى يقول لك اشتغل حسبنا ومفعول اشتغل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل اشتغل ينجول يريو ناينغا تشينا غوندي تي إنه ذكرنا
bifaanagana wabula nti waliwo ekyobungi n'ekyobu. Barakallahu fiik. Era ku kibuzo era kyekimu ekyo kwagiddeko n'ekibuzo ekigamba nti omusajja akendeeza ku kirevu naye nga takimweddeeko kyonna kukimalako alamulwa atya? Akendeeza ku kirevu naye nga takimweddeeko kyonna kimala naye nga kikendeeza ali alamula mu basaze ekirevu nga taleseeko alamula mu bakisaze ate kyasazeeko kiki era asazeeko kirevu tolina kukwatako. Hadithi zajja ziri kkiriya. Rasul yagamba faru luha sallallahu alayhi wa sallam wafiru luha daafu luha alfaadhu zijja zaawukana ekitegeera kirevu mukireke mukuze ekirevu mulunde ekirevu musakaatize ekirevu. Kusakaatiza ifaau luha kitegeeza okusakaatiza. Tokwatako luha okuba nti ekirevu omuntu akirese nekiyinjiwala nakyesonyiwa kiveeko ofuna empeera zo tokwatako kikolako okujjako okusanirira n'okulongoosa. Ate oyagala kukisalako kikoze eki ifaau luha wafiru luha okitegeera faaru luha era Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yogera ng'ategeeza kubanga tuleka sunna eki ekibannange mu obulungi y'omusajja mulimu ekirevu ng'omukyala waba n'enviiri zimulungiya n'omusajja era Aisha yogeranga ebigambo anha nti alhamdulillahi alladhi zayyana ar-rijal ila majjuvuga Allah yawunda abasajja billiha era omusajja n'ekirevu omulala ataluweeriwa masha Allah kakati zayyana ar-rijal billiha kakati Aisha yakyogeranga iyo omusajja yabeeranga nekyo byamufaananiranga bulungi maama wabakkiriza Aisha kakati obaggo oli biki maama wabakkiriza ye kyamukubanga n'abennaku zino babitegeerera seeka ba Pawulo ba Jooni gye balinga takuteeko anti munnange ensonga sitayingiramu ibaada kati kankikubule Sheikh Abbas kasoma yingiramu ibaada ekaluba kasitegenda mu ibaada oli kasitaga nti akuza swaga bulaga abeerawo naye kasitayingiramu ibaada okitegeera otaba nti omuntu okuliisa omunewo omuwadde nusolo 10 gya ibaada nebiyingiramu swaga oyiwa mmere naye bakoze ennyimbe duwa z'amakumi 40 buli omu akolaga nti atwakiri yesonda ataano. Allahu akbar. Kusaba ekitiibwa Allah atuwe kubitegeera kyekyokka naye nga tukujjukiza tulaba era tuwuliriza nga tukukubiriza okwekwata ku ddiini y'owekitiibwa Allah okwesima kwaffe wano ku dduniya n'oluvannyuma lwayo byonna Allah package yagiteeka mu ddiini. Eddiini bye biragiro by'owekitiibwa nannyini nsi naggagga w'abagagga bonna Allahu tabaraka wa ta'ala. Ebiragiro bye bitwale nga kikulu bwe baba bakujjukizzaako wakati mu kubeera ng'ogonda n'okuteeka mu nkola ebiragiro bye beera ng'obeera mu baddu abalina emitima egitakaluba. Sheikh Luli ayogerako ku mbeera yo nti omutima gwange gwakaluba kimu ku bubuze kigambo kinene. Nabwe kityo tubeere mu baddu abagondera eddiini ensi etwangwire n'oluvannyuma lwayo kubanga eyateeka ensi n'ategeka byonna byonna ebiriwo nga bwe tubiraba alina bw'ayagala tutambule ng'era bwe tunaabigoberera ensi egenda tutwangwira kubanga ye yabipulaninga. Wakitiibwa Allah tayinza kuwa bujulizi ku nsi ye gye yeetondera ate n'omulala najja n'awabula. Ssebo kati obukwakulizo buli mu kusoma obw'okuba bulungi. Bw'oba tosomye nno ojja kulaba ennaku oli mwana waani gwani akumanyi kola nnyo olye ng'omwami zembeera ezo eziriwo bwe zityo naye ng'ate ne Allah tabaraka wa ta'ala alina bw'ayagala tutambule ensi eyo ketugondere. Nabwe kityo tukujjukiza nga tukukubiriza okubeera nga oyambako mu mirimu gino gye tulimu biidhnillahi tabaraka wa ta'ala okusinziira ku busobozi bwo. Tukujjukiza era nga tukusaba atuwuliriza obeeko n'ekyokola nga kiina kye kigatta ku ddiini yo. Buli lwokola ekigatta ku ddiini yo ogenda kuganyulwamu mu dduniya muno abaddu abalina ebizibu ebibakutte n'engodde eza buli ngeri. Kusaddaaka da'u amradakum bisadaqa. Nabi sallallahu alayhi wasallam bwe yagamba mujjanjabe endwadde zammwe na kusaddaaka. Bw'osaddaaka kamera yiyo tugiinako obwetaavu okulaba nga tuleeta content ow'enjawulo n'okubeera nga abaddu basoma eddiini y'owekitiibwa Allah. Saddaaka mu mbeera yo yonna gy'osobola olabe nga naawe Allah ayingira mu nsonga zo biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Nabwe kityo tusaba buyambi ku mbeera ya kamera
ku namba eziyita wansi awo biidhinillah oteekako kyonna ky'osobodde okusinziira mu busobozi bwo era nga n'oyo asobola okuga nti nze ako temwerenga nako nkasobola biidhinillah omulyango muggule kubanga n'obwetaavu era bukyaliwo mu bintu eby'enjawulo bingi bino byonna bye tukola Allah ayisiriza mu mikono gyammwe ne musapootinga embeera eno ne tuba nga biidhinillah tulabikako gye muli nabwe kityo tubakubiriza okubeera nga era mwongera okujjumbira buli kyoteekayo oteeka ku akawunti yo tukukubiriza ffe tuli bakubiriza naye wabula buli lwoteekayo bwoti embeera z'ofuna zizo tolina wogenda kukola loss Allah bw'aliba abala abaddu butya bwe baafuna ne bwe basaasaanya bwengezizo zajja ne zikola daawa Allah n'ayisizako ebigambo ne bijja ne biruŋŋamya abaddu embeera nnyingi wabarakallahu fikum wa nafa'a bikum. Sheikh ndowooza kino kyekibuzo kye tulinayo ekisembayo unagamba nti Sheikh, my question was like in Islam photos are not allowed but what if your niyyah is not about having them for fun but it's for business, how is it? It's allowed. Taking photos for the business or like advertising is not good. Let her use these dummies. Some of them they get women, beautiful women. They tell them to wear hijabs and jilbabs, and they take photo from them so they can advertise. When the lady is with good figure, good looking, attractive, so you give her a buyer to wear, and again you make her photo to be public. Everyone can see that photo, and everyone can see that woman, or can see that man, just because he has put on the good cassock or good kanzu, is attractive, looking very good, handsome, and you are going to put his photos in public. So that's not good. Use these dummies. Use these dummies. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna ashaddu an-nas 'adhaban yawm al-qiyamah al-musawwirun. Hadith al-sahih tali agenda jikuba. Omuntu agafuna okufuna adhabu nyingi nnyo ebekuba ebifaananyi. Omuntu okuba ebifaananyi okifunamu ki? Kubanga passport photo terinaako buzibu. Kitegeera terinaako buzibu. Hatta ne bana abagamba nti online oli ogamba nti musajja mugome njamulaba omulaba kisangula ekifaananyi kubanga olwedde omukoze eki omulabi. Kiki ekikulemezaako? Hatta amanyi hukumu eyasinga etambula waliwo amazambi agatambula agabeera ku fitina. Katulina ekikema ennaku zino ekya TV n'essimu. Abaana baffe bali ewaka, omusomesa waabwe binayigeri kituufu, omusomesa waabwe bazungu, omusomesa waabwe kikoleya, omusomesa waabwe kimerika. Okitegeera TV ze zibasomesa. Nosanga omwana ng'amanyi kiisi n'ogamba yatulabye naye ate nga nedda abeera ku TV. Essimu zoonoonye zitambulirako nnyo ejjini eritibwa ekyo. Okuba nti balaba ebifaananyi by'abawala bayambadde obwereere, amajjini gakoze esinga obwongo bwabwe n'obwereere bwabwe. N'abawala ab'essaala nti yagala likes. Aba bakuba n'ebiiso okwo. Bane ng'ofaana bulungi. Yagala gye biva. Ng'oli attractive bannange. Ng'olina figa. Bana ekikuuma, bana okubye ekintu. Okumye ekintu kikwano. Oba okikola otya bannaye tagamba masha. Agaba bigambo bingi bya luserenge. Ogenda okulaba omubiri gutambulamu tokyanyirira olawedde ofedi nze mbalabe zizze kubanga bakuba ebiiso oli akubuuza okikola otya tagamba nti masha Allah tabarakallah tayogedde bigambo bisiimaani Allah subhanahu wa ta'ala. Mwana gwe wasiiza omumwa kintu kino gwasiiga nga gweyasa n'ogamba sinywa amazzi kumbe gweyasa gokka. Kati embeera efaana ku Nabi Muhammad kye yagamba kuba nti fitani zigenda kweyolekera nnyo mu bifaananyi n'abantu okwemanya obulungi. Yagamba aktaru ma yamuutu min ummati, bagenda kusinga okufa mu bantu ba umma yange bagenda kufa min al-ayb, bagenda kufa kiiso, bagwe mulago bagwendewa bagambe kansa biki naye nga kiiso endwadde zitategeerekeka bagenda kwekuba obusaale. Ate olaba omuntu asobola kwekuba ekiiso bana leero nganyirira nga ndi smart tagamba namaaso nga wemaze dde okwekuba. Allah akuleetera ekiddukano kinzikulu kiwaluko amatama gaguddemu totegeerekeka. Olwaki twalema okukwata kwakungola Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zikiri yagamba nti a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq.
lwekitabo kiri muganda wange. Allahu akbar walillahi alhamdu. Ekiiso kati njagadde ekibuuzo ekyo ngeri gyakibuuliza mu luzungu njagadde ekibunyule mu luzungu. It is not good. Kitegeera osobola okuba you can damage yourself, you can damage your friend just because of getting evil eye, not to be affected with evil eye because you make him or her public. Era abamu bona babayimbi abo bagwa ne bayimuka ne bakola biki banja bakuba ebisu buli kimu kyaba nakyo abasinga baserebu baba bali ku mbeera ya panic kulabika omuziki empeke nga babika mitima Allah omuziki empeke nga nzikuzi bali bubi omuziki empeke nga sirimu abali bubi stress bali bubi bayina zironi nedda Allah eddembe lyonna n'okuwangaala obulungi yakussa mu sunna yakussa mu Qur'ani na sunna baddu wa Allah subhanahu wa ta'ala olw'okubanga obusiraamu yabujjuza al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam twali badde mu bantu abeesiima twebaza nnyo abasobodde okutambula naffe okuva gye twatandikidde paka wano we tuli era nga twongera okubakubiriza nti biidhinillah ow'ekitiibwa Allah atusobozesezza okuba nga tuddamu ebibuuzo ebifaananako bwe bityo n'atawulidde kikye biidhinillah tusobola okubeera nga bye tujja okutandikirako boziseka ku nsonga eri eya ddami ezenjogedde zino ddami ezirina feesi nfu akozesewawo zino ddami ezitaba na feesi nga ne wansi tekka weziri ebyo gyebiri sifa abasoose okubatunda engoye kituufu gyebiri kategeka omuntu ayagala okutunda omulimu gw'okutunda engoye kiri halal kitega tunda amasuuti bikiri halal wabula ebyo byetussasaamu oba okitegeera ddami gye zeetaliiko feesi mu mbeera efaananako bwekyo era ng'osobola okuba ng'osaako olugoye ate olugoye ng'oluyasiimi ne waaba talabye eddami ogenda okugula oba olina gwateseza naye nti jangu ogula watibawo ate abatunda matiriyo nga tebalina ddami owulira nga tebalina ddami ako nako kalowoozo atunda matiriyo gwe bakolamu olugoyeyakuweeza ssaawa edduuka era ajja kukuwa abagenda okugula kubanga gwe ne bwojja okugulawo edduuka tolina gw'oteesa naye kisheefi kwantu owenkye ngenda kugulawo edduuka jangu ogule Allah yaleeta abagula nabwe kityo mpozi nze wasuya yange eri bannyinaffe abatulaba ne baganda baffe nti bannange tyokwate Qur'an al-Karim ekyalo ekyokwate ku adhikaari tyokwate ku adhikaari mbaga gye tulimu ennaku zino abadiba babe banoonya abantu kati bawala bayita olaba omuwala musiraamu ate yatoola salaawo ate yagamba tukwongeremu miliyoni 5 ozze mukaaga kati omuganda omusiraamu amanyi nti eribeere haramu ate nze gwagana nange ndi muki musiraamu kati abantu bangi balwala endwadde Ibn Qayyim yagamba endwadde 3 zikosa obwongo ne bakaboni yagamba ekisooka mwe muli yagamba amazambi 3 mwe muli shirik mwe muli riba mwe muli zina nti agamba amazambi 3 omuntu gaso muvaako ebirwadde bingi oyo n'agamba pressure n'agamba sukaali n'agamba biki naye yagamba amazambi aga 3 galeetera omuntu ottabuka obwongo n'okubanga takyategeera n'okubanga omutima gulwala yagamba ezambi erisooka eshiri eryokubiri bwensi eryokusatu ye riba n'asoma aya egamba nti inna alladhina yakuluna riba la yaqumuuna kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytaanu min al-mas dhalika biannahum qaalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa halla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba kati Allah ng'ayebifuula haramu kati wano usiku shifa rahma muntu asobola okujja naganja akunzijanjaba yakunza pressure naye ate ng'alina sooka kukola tawuba okusinziira ku byasoose okukola bikolobera ebyo daga tulina pressure sukaali biki n'amagega gabatawaanya majinni maqabiri ebyo byonna mazambi gaffe ge tukola naye nga omuntu osobola omugamba nti mu ddoozi tetujjanjabisa wano muntu mugamba saala ka 2 okole ki okole tawuba tugende mumaki tugende mu maaso ng'olikkirira wakati wonaani ne Allah kati abantu bajja oluusi ne bamuwana eddagala ekana ate ebyokola yabyereetera nga anoonya bugagga tugamba nti ojja tukujjanjaba naye there is no other things attached to you olina okubeera open naffe olina okuba open kubanga olina byewakola mu mbeera efaanako bwekyo soma Qur'ani yaffe ne wabeerawo ate ebitali biki bali birungi nti omuntu Qur'ani emujjanjaba ng'agikkiriza kyalo ekyo nga kkiriza amateeka gaayo
kati eddagala libeerawo nga rasuli alyogera ku maliwonyo sallallahu naye olwokuba nti tulina yaqiini yaki nakakasa mu Allah teritukolako postal hindi costas indian rasuli agambye nti aliko sallallahu alaihi salatu wasallam awonye endwadde musanvu abati sauda bukadde na kufa byokka byagamba n'enziku oliko ekikyamu rasuli agambye bukadde na kufa ne covid agambye bukadde na kufa yabimanyako ebya covid sallallahu alaihi wasallam bazita batya ORPs zonna za mubaka sallallahu alaihi wasallam kituufu lwakuba nti abantu abasinga rasul tugamba otuba wano tipu y'obujjanja ogenda kubawa emu yokka yagamba nti man akala au shariba mwadamu bwalya oba naaba nga yanywedde walam yaktasil yada n'ataaba mu ngalo fa in asaabahu ma asaaba wabirako ekimutukako fala yalumanna illa nafsa tabaako gwanenya okujjayo kennyini kati waliwo endwadde ezimu nga ziva ku ebyo goyeta aniya nga oluusi tosoma basimala tonaabye mu ngalo kati n'olwala galwadde naye nga gava ku nkola nti tewagobera sunna za nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam wantu bagamba nti okuwona kusaasira okuva eri allah subhanahu wataala tusangibwa wano ku Gwanda kumpi ne masjidi taqwa mu Kisenyi rumu KPB 39 enamba y'essimu eri 0704 nkaaga mu mwenda 043 0704 69 0383 0704 69 0383 n'olwekyo baganda bange mujje ng'oli butayali okubanga sunna okujjanjaba era mu Luswayiri olwo ebyobujjanjabi inshallah tunatibu ugonjwa wowote na sana ukiwa ugonjwa unalingana na mashaitani lakini wasia yangu katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na wasia kushikamanini na sunna na kumyiga bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alitufundisha elimu nyingi namna ya kujihifadhi mwili na namna ya kuhifadhi sunna zake na namna ya kujitakasa na namna ya kujitaharisha na namna ya kujikingisha madhara na mashaitani. Soma Qur'an al-Karim, soma adhkari na sana dhikri nasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa tusekolo kuma Qur'an al-Karim tusekolo kumera na adhkari wa dua Allah subhanahu wa ta'ala waliwo ekigana Muhammad kyogere sallallahu alayhi wasallam ku dhikri egamba bismillahi alladhi la yadur ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul 'alim. Ojumani sekabas Rasuli yagamba mwanadamu otakosebwa ajogera ku macha esatu takosebwa na kitonde kyonna kuva waggulu kuva wansi okujjako ekyo Allah kyageze nti kiri mu mbeera Allah yakigera wabula nti akosebwa mu mbeera ezo nedda ekitonde ky'okuduna tekimukosa tekibenga buzibuvudde waggulu la yudarru bi shay'in min as-sama' aw fil ard tabaako mtu akisoma bismillahi alladhi la yadur ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' hii azkari nyirandi unaisoma usubuhi baada alfajiri mara tatu na jioni baada salati almaghribi mara tatu. Allah subhanahu wa ta'ala kuwekako kinga na madhara kutokana katika mbinguni na madhara yanatoka katika ardhi. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe imani kamili na kutupa taqwa na atupe kumuiga na kufuata sheria yake na kanuni. Naganda wangabitibwa Sheikh yangamye nzireko mulwe waffe ya Allah subhanahu wa ta'ala abangulize buli kimu Allahumma yateke baraka mu durusu daffe Allahumma buzo yige mu buziza inshallah Allah batele mu baraka nera mwongere mu buzo ate bayige. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.